mu district yonna. Mu kulonda kwa abassentebe ba district, Ssembabule y'emu ku district abamu ku beesimbyewo gye bagamba nti alimu okubba obululu. Omu ku baali bavuganya Amani Ssentongo aliko obululu bwe yagamba nti bwali bugoloddwa mu linnya ly'oyo gw'eyali avuganya naye. Owangula otya mu mbeera eno? Obululu obugambibwa nti bwali bubiddwa bwakwasibwa poliisi y'e Ssembabule. N'olwaleero omubaka we Lwemiyaga Theodore Ssekikubo aliko ekisaganda ky'obululu ky'aleese mu palamenti era agamba nti agenda kukikwasa palamenti olunaku lw'enkya. Ku migugu gy'obululu obuli e Ssembabule obwakwatibwa ne butwalibwa e Ssembabule ku poliisi, naye nga ne ku ddakiika eno obululu bulamba bukyali mu maka g'abantu, bukyali mu maka g'abantu bakyali eyo. Obululu obwakubwa mu London simanyi mu Nassembabule yenna yandisobodde okulinnyonyonyi agende mu London neyebbireyo ku bululu nga buno. Ssekikubo ayagala palamenti eteekewo akakiiko ak'enjawulo kabulirize ku kibba bululu ekyaliwo mu kulonda okwakaggwa. Kye tuvudde tuvaayo ng'abaka ba palamenti tuleete ekiteeso, ng'era ekiteeso kino nga ŋŋenda okukireeta mu palamenti tuteekewo akakiiko ate akeetengeredde kanoonye emivuyo egyaliwo mu kulonda kuno okuwedde, tusobole okusalira amagezi ensonga zino nti emivuyo nga gino gireme kuddamu kubaawo nate omulundi ogujja. Ko akakiiko k'ebyokulonda kategeezezza nti abantu abasoba 30 bamaze dda okuwaayo okwemulugunya kwabwe okw'engeri ng'eno. Twategeka okulonda ne tumaliza okulonda era nga tumaliza okulonda bulijjo mateeka gaffe g'ebyokulonda. Waliwo obwayiro obusobozesa omuntu atamatidde na ngeri kulonda gye kutambuddemu oba ebivuddemu oba newe okwategekebwa, aba alina obujulizzi oba alina ensonga endala yonna nti kino tekyatambula bulungi asobola okukitwala mu mbuga z'amateeka. Ku lwokutaano waliwo petitions zaali zituseme 30 wabwe zityo aba member of parliament n'abalaba bwe batyo abeemulugunya ku ngeri okulonda gye kwatambulamu nga bagenze mu kkooti ez'amateeka mu Uganda. Kinajjikirwa nti emivuyo gy'ebyokulonda gyalina ebitundu by'eggwanga ebirala nga Kampala ekyawaliza akakiiko k'ebyokulonda okusazaamu okulonda kwa bammeeya okwasooka oluvannyuma ne kuddibwamu. Jingo Francis, NTV Akawungeezi.